Okay. Muli mutya mikwano kansubire muli bulungi guys. Mugamba mutya bwe yagala akakoti akalungi nga kano kenyambadde katopu akalungi akapala akalungi contact me Mariam Skies on my Facebook account, email and on YouTube. Ojaba ofuna nsobola okukakutuusiza wonna w'oba oli as long as you're in Turkey. Yeah. Kansubire muli bulungi, please subscribe to my channel. Please. I'm just asking. Please subscribe to my channel. Naye nga oba oyagala okwambaza, I'm there for you kwambaza. Remember, I have Mariam collection, shoes and bag. Nazo weziri. And I have another one. This is not for me. I'm just advertising. Naenga, she deals in clothes, any type, any. Oyagala skirt, oyagala skirt. Chicho oyambala. Anything fitting, we can reach you. Yeah. In Uganda, in fact, one wechijira inti, yeah. If you're in Uganda, if I'm shipping my things, baba basobola okushipingira any collection joba osimikanga akakoti nga kano bwe mba ndeeta engatto n'egundi n'ebibanga bikutuukako gundi yo n'ebeera nga ekutuukako. But anyway, tujaba tukyogerako. If you wanna, just inbox me, we talk about it. I think that's what I can say. Before nga sinaba kuva ku nsonga, njagala kubeera brief. Njagala kubeera last time nayogera ku ky'okubeera nti tukola mangu emirimu oba tubeera nti ekisinga okututambuliza ekyeyo zibeera ssimu zino ze tulina nti kubanga baba batukwanirako tufunirako abasajja ne batukwana ekwegamba ekyeyo ne kitambula marvelous. But here comes a problem into we turn into a problem to our bosses. Because you're talking to someone nakwitanga, you just minimize, you like omulaba chamuli, forgetting she is your boss. Ye mukama. Esimu zino ebiseera ebisinga zitwalira ebirowoozo ate nga abakama baffe baba tebazaagala. Fine, omuntu tasobola beerawo nga talina ssimu era ekyo ekintu tekikyaliyo mu Buwarabu. Kyavaawo tekikinjagala nokweyamala. Kyavaawo tekyali mwana yenna ajjibwako ssimu. Naye ate bwe babawa amasimu, bannange muleke fuuka kizibu. Omanyi Abannayuganda bwe batwaba ki? Luli baali batuggyako amasimu nga ne tukuba walala wowe kati amasimu baagatuwa Abawarabu twabafuukira ekizibu. You understand? Fine, beera ku ssimu yo naye in a very respective way. Nze bwe mba njogera ku ssimu like mukama wange najja oba mbadde njogera naani oba naani mujjako immediately abammanyi bammanyi. Kambe nga mbadde njogera naani kasajja kozi sagala nnyo obukiseera nga notisinga nti Mariam abeera ku ssimu. Era nze wenkolera bamanyi Mariam. Era mbalaga nti essimu tendya naye nga ndi kafulu okubeera ku ssimu nze. Okitegeera? So, find any mean okubeera ku ssimu yo kubanga yekuwa joy. You don't show it to your boss. Like emirimu gye teginnaggwa oli ku ssimu osireyinga. Okitegeera? Akuyise oli ku ssimu yo. Please ebintu ebyo bibanyiiza. Tewali kintu kinyiiza Muwarabu nga kubeera ku ssimu. Kimunyiiriza ddala kimukuulako waya. Not only Arabs, ne babosi abalala. Ne waba Uganda, ne wabawa omuntu ng'oli ku ssimu. Like emirimu giri awo oli ku ssimu. Tubeere ku ssimu, groups zaatufuukira groups. Okitegeera? But find time, funa obudde bw'obutuufu when w'obeerera ku ssimu. Okitegeera? Ddira olina obudde bw'obutuufu bw'olina okubeerera ku ssimu yo. Tewali akugana ssimu yo. Ne kati like some days back omwana baali bamuggyeko essimu ye because she overstay on her phone and the boss was like, this is a problem, let me take it.
and remember bwe bakuggyako essimu and she has the right kubanga oli mu nju we and she pays the wifi. That's why sometimes babajjako zi wifi ne baba nga you don't bazibakweka. That's the reason. Neza omuntu anankweka atya wifi ye nga tandabangako ku ssimu yange unless nga tewakyaliwo kibanja like ndi mbudde bwange obw'eddembe naye yennyini nga and we find bano abantu bazunga mubamanyi bulungi baninga measles ali eno ali ekyovalaba n'ensi zaabwe corona aganya okuggwamu ne bateekawo zikafyu ne bateekawo ki naye ne bakulaga basalinkiriza okitegeera kuba bazunga babanga ebitanuzi bw'afuluma dda ku ssimu gwe muze gwange ezo zaababulira kasita afuluma bwe papa mbeera ku ssimu paka radda era kasampulira akadde in fact ngiswitchingana off oba nga ngiteeka mu silent ate mbeera ku ssimu nga bwenkola so sigenda kubeera ku ssimu ntuule nedda mbeera ku ssimu nga bwenkola then era agenda okudda ng'emirimu gye ngikoze ng'ate n'essimu yange abantu bonna njogedde nabo benkyatinze nabo ne abamu tubeera mu gurupu ne twerabira nti tulina okukola emirimu gy'abakama baffe n'agenda gy'agenze agenda okudda nga buli kimu kiringa we yakirese nakyalobedde ku ssimu. Olaba abasajja baffe ab'Uganda be bazitujjako musajja wo n'akuggyako essimu nti okyatinga naye ate olwo boosi waakusasula. So respect those people. Every day I emphasize on that thing because Mariam, you see me here, I'm advertising. I'm paid. Don't think I'm gonna be paid. Because I respect someone or because I'm calm to someone or because maybe. Naga Mariam, you deserve this. Beera n'empisa tekirina kye kigenda kukuggyako. If you well mannered, you well behaved. Omuntu kimuwa eki okuba ng'oyongerezebwako ky'oba oyongerezebwako. Omusala gwange guba gujja kujja naye ate ne zino ziba zijja. Please munguleeko nno bansasule. Serious. Naye nga buli lw'obeera n'empisa obulamu bukugondera. Tulaba ne Uganda mu nsi yaffe twogera olulimi lumu n'omusajja bw'aba musajja ayagala mukazi wa mpisa ne bw'aba abantu ku kyalo baagala ba mpisa ne bwe babawuwa buli omu aba ayagala muntu wa mpisa kitegeera. Respecting omuntu oyo abantu abo tubamanyi baakula bubi balinga emimmonde beekulira bwe batyo naye yadde yakula atya. Olina akabina kakomeeri alina bawulayini n'omujooga olw'ensonga talina kabina. Olina figa amahipusi gakomeeri n'omujooga okitegeera. So mbasaba yadde wakula bulungi wadde yakula atya, respect her, respect him, ojja kuwangula contract ojja kimalako bulungi okitegeera. Nammwe abali e Uganda ng'oli Uganda waliwo in fact waliwo abannayuganda nga in Uganda osinziira mu Uganda banaye mbeebaza olwa data wammwe you watch me. Data wa Uganda si mwangu muve kufe abali ku zi wifi ez'obwereere n'abali ku wifi ez'obwereere nga you watch Mariam. I thank you very much because mulekawo abantu abalala you watch me and temukoma okwo you inbox me. People, I thank you very much because who wants me to advise someone? It's very big. Like, and I advise you, sometimes you take what I told you. That's very, very big. So mbebaza okuba nga you watch me, you take your time. Like abamu muli ku data, zomu nga muli Bulaaya naye nga muli ku data. I also thank you very much. Thank you. Naye let us be down to earth. Being down to earth, you're losing nothing. Ola tugondera abasajja. Omusajja nakuba emigga ekiro ku makya n'omufukaamirira. N'omuwarabu oyo tagenda kukuba takuba akusasula just over maybe to shout at you. Shouting and beating, which is worse. Omusajja oweewaka n'akola ki
naye n'osigalawo nti otudde ku lw'abaana. Kati nno naawe tuulawo okole omalirize mu bukkakkamu. Bw'obanga oli mu bukkakkamu buli kimu kikugondera, buli kimu kiba kikkakkamu, naye bw'obeera ng'oli otyo era buli kimu tekisoboka. So mbakubiriza okuba nga mwongera okukola work. Ensi kukola si bigambo. I have a saying or I have a slogan: work in silence, success will make noise for you. Ensi kukola si bigambo. Deka kudda ku ssimu oba nange mwabali e Uganda olumu namwe mutumalako emirembe mu obuvubuka n'ofunayo kaddata ka 5 n'odda ku bakadaama n'ovuma. Omanyi nti bakadaama abo b'ovuma bakusinga. Mwabavuma bakadaama. Leero tulina bano abaana abali e Dubai, mwabavubuka mwabali e Dubai mu bed space. Ne mulyoka muvuma bannammwe nga bwe booza toyi nga ze bannanga. I don't regret okwoza toyi because to esente teriiko nti eno eyo nebadde eyoza toyi yagijja mu kwoza toyi eyo nebadde ekola bweti. Zonna zibeera ssente. Nosanga omuvubuka ali Uganda yeeriira miwogo gye mimonde gye ne sapatu gy'ayambadde yagikuba ekiraka, naye olwokuba afunyeyo data ow'R5 ne OTT ow'R2 n'agenda ku Facebook n'alyoka addawo n'avuma buli muwala ali mu bwakadaama. And girls, like mwenyumirize mu ekyo ekintu. If you've been following me, nze nabagamba I don't regret okubeera kadaama ever. I've never, because I know. Because nze kati bwe mbeera e Uganda sibeera kadaama, era nze oyinza okunsanga nga akakondo kuba nyambala bwa busumaali bugamba obona omwana akola mu ofiisi yawakumbe kadaama. Obwakadaama bubeera eno budde e Uganda obeera mulala olw'ensonga sente zibeerawo. Kati ababa bavuma just ignore them. Keep hustling, keep working. Mwe bavubuka mmwe mufune ebyokukola. Owase kadaama gye buli e Dubai, gye buli e Saudi Arabia, gye buli e Bahrain, gye buli e Kuwait, gye buli wamu. Even you get a passport. Funa passport olinye ogende nawe otandika okukola instead okudda ku Facebook n'obeera nga empty basket. Okitegeera? You're making a lot of noise on Facebook. Muvuma abaana abawala bakadaama. Why? Because kadaama tolina ky'omusinga. Tolina ky'omusinga gobo muveeyo. Okasanga. In fact, kankomi naawe. Bavubuka mmwe ne mubudda ku mu bakadaama ne mubavuma ate bwe mubakwana bwe mubabba. Bannange abavubuka mubbye bakadaama naye bakadaama muzuukuke. Abo abavubuka balekerawo bazanyira ku bwongo. Ozisanga akavubuka k'osindikira ssente akakugamba mbu kagenda kukuwasa nga kakyasula na ku ddeeka ewa maama waako. Seriously? Oba olusinga asula mbuno obuzigo bw'omuvubuka twezimbe buno bwe batimbamu ebipapula embalimi. Nja kwongerezaako, nja kudda ngenda kuddiramu abavubuka mmwe abalimbalimba bakadaama. Bungenda kuwasa oluusi oba alina n'obwana abamwegaana abaana musimanya si bafumbo kyokka nga bafumbo. Bambi nadda ku kadaama n'akola ki? Naye abakadaama muzuukuke mwebeereremu. Ogwo omulimu gwa bbeeyi kubanga osinga atuula mu ofiisi e Uganda. Nabagamba dda ofiisi yawe e Uganda gy'ogenda osanga mbu oli afuna $80,000 omwezi. Wa olya onywa buli kimu tekiriiyo. N'olwekyo mubeere bulungi naye mwebeereremu mu nsonga y'ebintu bye mba nnyonnyolako. Okitegeera? Toweereza musajja ssente. Like omuntu like some days back omwana muwala yakwata ssente n'aziwa omusajja mbu agenda amugulira epoloti. Can you imagine? Really? Sente zikumenyezza okukola ate n'omala gazitabo ezityo omusimbu. Lwaki ozituma? Beera n'ensente zo togenda butuuka. Nze bana nabalaga vidiyo ne mbalaga ssente zange nga nzirina era naddayo e Uganda ne nzikolamu kye nali nzikola. Bwe tuddamu ebyo ebintu tuyinza ossulawo. Naye subscribe to my Mariam. Oyagala akajaketi nga kano akalungi? Contact me.
katopa akalungi, akapala akalungi, akagata akalungi. Nyandibalaze ku ngatto yange naye next time. Subscribe to my channel. I love you so much. Keep hustling, keep working. Work pays and patience pays.